Yes, yonna gy'osinziira okubanga weekuumidde ku Pregen Media, tugamba bugambi likinga, commentinga era subscribinge, era tugamba nti ekyo kyokola okola ky'amaanyi, era tugamba nti gwatannaba gezaako kubanga onyiga n'akakade osobola okubanga updates zonna ezigenda maaso mu ggwanga ozifuna bulungi nnyo. Yes, olunaku olwaleero amawulire ge tukuleetedde ffenna tumanyi nti embeera ekyagenda maaso ey'omukulu amanyiddwa nga counsel Anthony Wameli ng'ono ye lawyer wa Bobi Wine, era nga ffenna tumanyi nti yaddusibwa wali mu America okusobola okubanga bamujjanjaba. Yes, omukulu Bobi Wine kyaddaaki olunaku olw'eggulo yavuddeyo n'abanga ayitirako mu ddwaliro counsel Wameli gy'ali wali mu America. Ffenna tumanyi nti Bobi Wine naye mu ggwanga taliimu, yafuluma eggwanga era n'alirekera omukulu amanyiddwa nga Nambeshe okusobola okubanga atwaza ensonga zonna ez'ekibiina kya National Unity Platform wali maaso. So omukulu Bobi Wine yavuddeyo n'abanga ayitako ewa counsel Wameli alabe lawyer we kikyaliko embeera eri etya. So mu mbeera eyo Bobi Wine yavuddeyo n'agamba nti yagenze n'akyekingako ku comrade waabwe era muganda waabwe counsel Anthony Wameli gwe ba admitinze wali mu ddwaliro mu USA. N'agamba nti kyasanyu nnyo kuba nti mulaba era agezaako okubanga improvinga kusinziira ffenna tumanyi nti kigambibwa okuba nti mundaye mu lubuto mwalimu ebitali bituufu. Necessarily tebagamba butwa naye baavaayo ne bagamba nti yalina complications mu lubuto. So era Bobi Wine agamba agezaako okubanga improvinga, agezaako okubanga recoveringa, asobole okubanga adda akomewo okubanga akwasaganya ensonga za National Unity Platform. So mu mbeera eyo Bobi Wine yamukyaliddeko, yalaze omutima omulungi. Ffenna tumanyi nti ayinza okuba yagenze ku official duties naye tekyamulobedde kuyitirako mu ddwaliro wali mu America kusobola kubanga alaba ku counsel Wameli, counsel we omusajja we amubeerereddemu mu mbeera yonna. So ku Pregen Media yo update gyenjadde okubanga nkuleetera, naye nga yonna gy'osinziira likinga, commentinga era subscribinge osobola okubanga updates zonna ezigenda maaso mu ggwanga Uganda ozifuna bulungi nnyo ddala.